الحمد لله حمدا كثيرا طيبا بارك فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه. عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله. اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يقول عز: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته. الآية ntendereza owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Oyo Allah akola buli kimu nga bw'aba yagadde, ate atabuuzibwa ku ekyo ky'aba akoze. Ayinza okusalawo okufuula omugagga, naye kyakisazeewo akufuula omugagga osobole okumwebaza olw'ebikolwa byo. Ayinza okusalawo okufuula omwavu, ekyo nno yakikoze osobole okugumiikiriza ku bwavu bwo. Ajja kubuuza ngeri ki gye weeyisaamu. Tuzeeko okusaalira owekitiibwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, eyalafuuba n'ennyo okulaba nti yeerekereza okusoomoozebwa okwaliwo. Abooluganda, okusoomoozwa okwo tekwakoma ku mulembe gwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naffe abasikaabe okusoomooza okwo tukulina, naye tulina okwerekereza bwe tuba nga twagala daawa egende mu maaso. Tusabira banne basahaba ridwanallahi alaihim okusiima kwa Allah kubeere ku bo, abatamulekerera mu kaseera akazibu. Weyayagalanga accompaniment ne bagikola, weyayagalanga sente ne bazimuwa, weyayagalanga manpower ne beenyigiramu. Ekigambo ekyo abantu abo balina okusiimwa n'okusabirwa emirembe yonna gye bali, nga naffe kibeera nga kitukakatako abakyali abalamu okubeera nti tuyambako abawalimu mu kutambuza emirimu gyabwe. Ekyo kikulu nnyo mu mbeera yaffe ey'obusiraamu, because the journey is two-way traffic. Ffe tulina kye tuleeta, nammwe mulina kye muleeta, okubeera nti obusiraamu butambula. Wano wentwalira obuvunaanyizibwa okubeera nga mbategeeza ssaawa 7:3 niyo omuzikiti gujjudde. Basiraamu mwebale embeera eyo. Tusaba owekitiibwa Allah abataase ebibasobako ng'abantu abayise mu mbeera ey'okusoomoozebwa. Bwe muba nga wakati mu Uganda ey'okusoomooza, mukyasobola okufissaawo eddakiika 3 ne mujja musaala eswala ya jjuma. Ala inna mawduuna alyom. Abooluganda, ekyokwejjukanya kyaffe eky'olwaleero tekigenda kwawukana ku bya bulijjo. Wetegereza owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala atugamba mu ssuula ye ey'okuna aya y'e82. Subhanallah, ey'okuna aya 82 n'agamba nti afala yatadabbaluuna al-Qur'an, don't they ponder on the Qur'an with care. Abooluganda, abantu bano tebeetegereza kitabo kino. Had it come from any other than Allah, singa kyali kyava walala watali wa Allah, they would have found very much discrepant. Bandisanzemu ebikoonagana bingi mu kitabo kino. N'agamba mu ssuula eya 38 aya ya 24, naga kitabun anzalnahu ilayka mubaraku liyadabbaru ayati.
abooluganda bino ebigambo bya Qur'ani Allah bikusizaako gwe mutume naawe abisoma naye liyadabbaru ayati mwetegereze lwaki mu bigambo byonna Allah yasazeewo okukozesa kino gwe lwaki mu ssuula 10:14 eziri mu Qur'ani Allah essuula ye-16 asazeewo agiyita essuulati Nahal essuula y'enjuki n'okireka buli ssaawa n'ogenda lwaki mu ssuula 10:14 eziri mu Qur'ani Allah asazeewo essuula ya 27 agiyita Namuli essuula y'ensanafu gwe n'ogireka buli ssaawa n'ogamba nti imaamu yasomye mu ssuulati Namuli gye yasaazizza ku magaribi neogenda lwaki mu ssuula zonna essuula ya 57 yasalawo agituume Hadid essuula y'ekyuma kubanga erinnya ly'essuula paati ebeera ntono nnyo ku ssuula ennamba naye lwaki Allah alijjayo n'agamba nti eno surati Bakara ssuula ya nte lwaki waliwo ensonga Allah gy'ayagala weetegereze nti bw'eŋŋamba nti Hadid ssuula ya kyuma gwe omusiraamu how vital is a metal to you if the metal has a whole surah in the Quran ekyuma kikugasa ki osoma busomi noga nti Allah yatuwa Quran erimu essula y'ekyuma ng'owekitiibwa Allah bwe yatuuka ku kigambo kyuma yagamba nti wa anzalna hadida ekyuma nakissa busi genda otunulye ebigambo ebiri mu Qur'ani byonna Allah akozza khalaqa wa khalaqna ne tukola oba nenkola naye bwe yatuuka ku kyuma n'agamba I revealed metal yakissa direct okuva mu ggulu ne kijja ne kikuba ku nsi kuno metal ne kiyingira era ensi eno teri sakula nga bw'onaakwata kampasi ogikube weetoolooza ogambe nti gwe mpiira yensa erimu that openness ekyuma we kyakuba nga kiyingira kyagiteeteganya saako yaayo n'ebeera bw'etyo bw'oba oyagala okyetegereza ddayo ewammwe experiment ogikole kubanga Allah yagambye ndayira abeetegereza ensonga obulungi falmudabbirati amuran ndayira abeetegereza ensonga obulungi mu mwezi gw'omukaaga oba mu mwezi gw'okusatu ogambe essaawa 7 n'eddakiika 15 ku lubalaza ewange enjuba bw'eba ekubye ku nnyumba ekisiikirize kibeerawa oyiseewo ennoni oba maaka oteekewo ne ssaawa n'ennaku z'omwezi oddeyo mu Sebutemba ssaawa ze zimu olabe oba ekisiikirize kinaabeeraawo kitegeeza bw'ozuula nga tekiri weewamu wekyabadde mu gw'omukaaga nga wano kisseeko oba kyambuseeko ng'omanya nti ensi si mupiira naye Allah alina ensonga eri mu surati Hadid agamba nti fiihi ba'asun shadid mwattu ekyuma ekyo nga nkissa nateekamu obugango obw'omutawaana wa manaafi'u linnaasi n'emigaso eri abantu gino emigaso amasimu emizindaalo rediyo emmotoka zijja luvannyuma naye number 1 Allah yasse ekyuma kikuyambe fi wizarati difa in ministry of defense fihi ba'sun shadid nakuwa ne formula n'agamba nti fa innama hiya zajaratu lwahida mazibaluli b'olubwatuka lumu fa idha hum bisahira okwejjukanya nga bali mu kyangaala olwaleero gwe omusiraamu ng'osala busaazi ng'olekaawo ng'omuzungu agamba Allah agambye ekyuma bwe kibaluka okwejjukanya nga bali mu kyangaala ng'akola bbomu ng'agiteekawo ng'ekuba wabadde ekizimbe faidahum bisahira bagenda okutulana nga tewakyali nti akoze ekyekyo nti mad massive assured destruction weyawi fe abasiraamu tuli luddawa teyakomaawo n'agamba nti am lahum sullamu yastami'una fihi oba abantu balina lada ze bapuresinga mu bwengula ne baketta ensi eno falyati mustamihum bisulutanin mubin baleete byekesse nga ddala byebyo boga nti gundi alina nyukiriya ng'agiina abasiraamu ne tusoma busomi naga nti surati najimu aya bweti n'okirekawo n'otambula omuzungu n'agamba nti balina ladda ze bateeka mu bwengula ne baketta ensi
ogenda okulaba olwaleero abanasa nga basindikayo telescopes n'ebirala ne ladders. In fact bw'ogenda okutunula telescope emu ku zisinga amaanyi, it is the Hubble Space Telescope. Era edduka okwetoloola ensi eno negenda mu planets endala nga webifaanana abannasayansi wabibalaga ku internet, nekettayo bebekese n'ebireeta, naye bweba ebireese abantu ne bajjayo nagamba nti kituufu twazudde ku Mars waliyo obulamu, kituufu twazudde ku Jupiter waliyo emyezi 10, kituufu twazudde ku Venus waliyo kino. Naye nga Allah kuruwo ne hint yagibawa mu Qur'an. Bwogenda mu sura ya 5:5 Allah n'agamba nti ya ma'ashara al-jinni wal ins, abange mwe abejje ly'amajini n'abantu mugezeeko okuyita waggulu ku njegoyego z'ensi n'eggulu, fanfudhu la tanfudhuuna illa bisultaan, mugezeeko naye temuyinza kusobola okujjako gwemba mugoledde ku buyinza bwange. Saba Allah tumogolere ku buyinza naffe tugendeeyo waggulu, kubanga bagendayo bye bazuula by'amaanyi ate nga biyamba. Armstrong oyo twamwogerako dda, naye olw'obulungi bw'abo abataliiwo, John Armstrong bw'agenda ku mwezi yagamba nti ebimu ku bye yasangayo, yasanga omwezi nga gulimu engeri y'olunyanfa. N'aleyinga statement egamba nti omwezi guno gulina okuba nga gwali gumenyeseeko ne guddawo, oba nga gugenda kwamenyekamu wakati in a nearby future. Agenda okukomawo wano mu basomi ba Sande n'ababuuza nga tebakimanyi. Kozesa omutwe gwo otegeeza omutima gw'abeeno n'abeeno tobabuuli nga tebakimanyi. N'agenda mu boola 6 nga tebakimanyi. Bwajja mu Basiraamu bambikulira essula ya 5:4 olunyinyi olusooka ng'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti ekiyama kisembedde n'omwezi n'engwasaamu. Kyekimu ku byamagero bya Nabbi sallallahu alaihi wasallam Allah byamuwa. Susan Diana, one of the renowned astronomers, bwe yagenze mu kizungirizu n'atuuka eyo waggulu, yagambye nti bwe yabadde ku mwezi n'atunula wansi yalabye emmunyeenye 2 ezaaka ku planet Earth. N'agenda okuba projection ze ng'emmunyeenye ezo zisibira Makka na Madiina. N'abuuza munne gwe yabadde naye mu Nabwengula nti mu byafaayo by'ensi tukimanyi ebibuga ebisinga okwaka ekiro mu nsi yonna biri 2, Real Madrid ekya Spain ne Moscow ekya Russia. Naye bwe tubadde waggulu emmunyeenye ze tulaba zaaka ku nsi, emu esibidde Makka endala esibidde Madiina. Bw'avaayo abasiraamu bamusomera hadithi enyangu ennyo egamba nti Nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba nti ennyumba esomebwamu Qur'ani ekiro erabikanga naffe we tulaba emmunyeenye ku ggulu. Kakati ebifo ebyo ebibiri ebisinga okusomerwamu Qur'ani ennyingi oba empanvu ku lukalo lw'ensi eno. Susan Diana abadde batakimanyi mu Nabwengula oyo yasiramuka. Naye abasiraamu Qur'ani oluusi tubeera nayo netabaako kyetucenjinze. N'olwekyo Allah agamba nti falmudabbiraati amran, ndayira abeetegereza ensonga obulungi. Bw'osoma n'agamba nti wallayli idha as'as, ndayira ekiro nga bukutte nnyo, wassubuhi idha tanafas, nendayira ne ku makya nga busaasaana. Golooza alayidde wano Uganda. Allah kubireeta nga byeriraanye mu aya ng'ate olwedde yakugamba nti rabbul masharqain wa rabbul magharibain, the lord of the 2 easts and the lord of the 2 wests, katonda w'ebuvanjuba obubiri era katonda w'ebugwanjuba obubiri. Olwaki mu sura ya 36 aya ya 36 agamba baada audhu billahi minash shaitani rrajim washamsu tajri limustaqarri laha, the sun spins in its fixed orbit. Enjuba ebeera awo mu kkowe lyayo tevangawo.
والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالأرجون القديم. These other planets go on changing the places of rotation, not until the moon comes back like a dried up crescent. Kati wallayli idha as'asa kitegeeza nga aya erijentera basomera mu kisiibo nti Allah abagamba nti wa in kuntum ala safar mwebanga muli ku lugendo fa iddati min ayamin ukhra gwe lyatosiiba olina agamba nti seekeyo aya weyakira nti entambula yalimbi nga ya ndogoyi kakati bwobanga gwokozesa ntambula ya nnyonyi wallayli idha asas wassubuhi idha tanafas oba mu Real Madrid ekya Spain flight nekutwalira essaawa 6 n'obuuka n'ogwa mu New Delhi ekyabuyindi n'obanga wavudde mu Spain nga ziri ssaawa 6 n'ekitundu ez'emisana ng'ebuli eddakiika 3 basaale dhuhuri n'otuuka mu New Delhi ekyabuyindi nga ziri ssaawa 10 n'ekitundu ez'ekiro ng'ebuli eddakiika 3 balye eddaaku oba osibye lulaku ki wallayli idha asas wasubuhi idha tanaffas. Amakulu nti ensi eno gye tuliko edduka mayiro 6,600 mu bbanga lya ssaawa emu bwekikolera essaawa 24 bwe yabadde Uganda n'oddamu n'osiikirizibwa rabbul masharqaini wa rabbul magharibaini, the lord of the two east and the lord of the two west. Bano bagamba enjuba evaayo, bano bagamba enjuba egwayo, zeetoloola bwe ziti. Ekyo Allah akituwadde ffe abasiraamu tubeere abasaale mu kusomesa ekyo. Si kyekyokka agambye nti la tamshu yambagi laha an tudrika alqamar, wattu tekisoboka era tekisobokera ddala enjuba eyo kulwanagana n'omwezi. wala laylu sabiqu nahar, neither can a day overlaps the night. وَكُلٌّ فِي فَلْقٍ يَسْبَحُونَ, all of them are following a computed measure. Byonna bitambulira ku kipimo Allah kyabikola kyabiwa. Seeka ate salati lukusufu tusaale swala ya eclipse ng'omwezi gulwanaganye n'enjuba. That's a layman language. Omwezi tegusobola kulwana na njuba, naye kyemutegeera kyekyo. Baasi bw'ebeeva embalala ng'egenda e Kampala, ali mu madirisa ga baasi osobola okutunula eno n'olaba sayidi y'eno ng'otuuse ku police post y'Ekinoni n'olaba ne sayidi y'eri. Naye singa ebeeva e Kampala ng'egenda embalala era kyekimu osogamba nti Masengere yaŋŋamba ali opposite ne police post y'Ekinoni, n'otunula eno n'olaba n'eno. Naye singa zisinkana wakati ng'eno ebadde eva mbalala ng'ate eno ebadde eva Kampala, awo wakati wajjawo akazikiza eyitibwa eclipse, naye nga teziyinza kukwatagana zitambulire mu koosi y'emu. N'olwekyo ekyo Allah subhanahu wa ta'ala akikuwadde gwe omusiraamu, akikulaga obeere omusomesa omulungi, obeere ng'okkiriza ebyamagero Allah byawadde nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam okubeera ng'awangula ensi eno. Naye ayina nahanu fi taarikh, tuli luddawa mu byafaayo abooluganda. Emyaka giweze 3 nga nzija wano, naye sibalaba bwe mumpita graduation parties muteekako biki, mudduwaze wammwe muteekako biki. Njagala mumpite, Allah yagamba nti wajadiluhum billati hiya ahsan. Abantu abo bambi abagamba kitaffe ali mu ggulu, you discuss with them in the best mode. Bagambe nti abange nti effe tuli basiraamu lwa nsonga eno. Oli bw'ajja nga yasoma masannyalaze, tumulaga amasannyalaze nti si yagasooka, era amasannyalaze galaga kubaayo kwa Katonda. Profesa wamubuuza nti oli profesa masannyalaze, ogambye Katonda taliyo, nti yetubuulira amasannyalaze kiki. Otyanga nnyo ekibuuzo ne bwe kiba kya P1 ne baga nti enkyo ogenda kutuula pepa ya P1, oyinza okutandika okwebuuza, ayagala kulaba handwriting yange, ayagala kulaba ki? Put
profesa yalabanga ekyangu n'abateerako ettaala neyaka ne bamugamba ago ge masannyalaze ne bamugamba sebu twagala kuba olakumeketa kugaaya bwenkusaba ejjinja tompa funfugu eno waya eri balobu eno switch amasannyalaze kyeki n'abatwala ku mita bokisi bwe gayingirira kitabwe nga yeerabidde nti bwe tugamba nti amasannyalaze gagenze byasongamu byonna bisigalawo nomugamba amasannyalaze kyeki n'avaayo ng'agamba nti amasannyalaze it is power gemaanyi agali mu kikondo kya jjo n'ekya kkono bona agaa nti amasannyalaze yempewo kubanga otaddeko ebiwujjo ebyo ate ataddeko omuzindaala agambe lyeddoboozi bona agaa nti yeddoboozi ate ataddeko tv agambe nti byebifaananyi bona agaa nti byebifaananyi ate ataddeko kuuka agambe nti lyebbugumu bona agamba nti lyebbugumu ate ataddeko fridge agambe nti kwe kunyogoga mugende mubyemalireyo byonna naye amasannyalaze power gemaanyi agabeera evidence mu kikondo kya jjo n'ekya kkono namaga nti katonda gweoyagala okutegeera nti katonda agamba bw'ati mu Qur'an essula ey'okubiri aya 167 nagamba a'udhu billahi minash shaitani rajim inna fi khalqi samawati wal ard mazima mu kutondebwa kw'ekikondo kya jjo n'ekya kkono wa ikhtilafi al-layli wan nahar n'enjawukana y'ekiro n'emisana positive ne negative la ayati li ulil albab mwe muli akabonero eri bannannyini kutegeera nti amasannyalaze kwegali kubanga akugambye nti wa min kulli shay'in Qur'an essula ey'okuna essula ya 5 aya eyana mu 9 owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala wa min kulli shay'in. The word kulli shay'in engulfs whatever you might think of, whatever you might ponder of, whatever might come across you. Khalaqna zawjayn ze Allah nabitona nga bibiri la'allakum tadhakkarun mulyoke mutegere nti ze ndyo bonalowooza kujjo waliyo kkono onalowooza mu maaso waliyo emabega bolowooza mu kugenda waliyo kkomawo bolowooza mu bufuzi waliwo okuggyibwako bolowooza kulli shay'in bolowooza mu njala waliyo okukkuta bolowooza okuseka waliyo kaaba bolowooza atunula waliwo eyebase bolowooza ennyanja waliyo olutukalu bolowooza wansi waliyo waggulu. Pollination is the transfer of foreign grains from the anther to the stigma, from the positive to the negative. وَمِنْ كُلِّ شَيْءٍ خَلَقْنَا الزَّوْجَيْنِ biri mulyoke mutegeere nti nze ndyomu. 36 سبحان الذي خلق أزواج كلها. Exalted is Allah who created everything in pairs. Allah aliwala nnyo n'ebyo byomulowooza okubeera ye. Omusango musomesa nti Katonda liiso ddene n'alikuba ku lubaawo. Bagambye kamera tulaba wano we tuli muzikiti emala kubeera nga nnene nnyo. Naye ffenna tulaba agamba nti khalaqa azwaja kullaha. Allah yatonda buli kimu. Fasubhanalladhi Allah aliwala nnyo n'ebyo byomulowooza okubeera ki okubeera ye. Nolwekyo tukozeseko ebyo Allah byatuleetedde mu nsi tubirabe twetegereze. falmudabbirati amran Allah yagamba ndayira abeetegereze ensonga obulungi. Neweetegereza n'opima n'ogamba ayi Allah nkwebaza okuntonda nga ndi muntu kubanga enseenene naye erina omwoyo, embwa naye erina omwoyo naye bagikoona wali ku ttale ku kkubo ne bagisuula ku ttale ne batakituula na lukiiko nti embwa ya gundi yafudde talina na jirikiti kwanagiziika wemala okukoonebwa nga buli omu agyewakana. So weebaze Allah okufuula nga omuntu nga weetegereza ebintu bingi kubanga Allah yandikufudde ekiyenje ekifuuyibwa dduumu. Allah yandikufudde enseenene ezisiikwa mu sefuliya ne watabaayo abuuza nti enseenene zange zifudde. Ne Allah afudde omuntu omusasuddemu ki? Tulowooze engeri ky'eddiini ya Allah gy'erina okugenda mu maaso. Jadde mu nsi mulimu okusoomoozebwa naye okusoomoozebwa okulimu Allah kwagenda okubataasiza abooluganda. Allah subhanahu wa ta'ala tiyakomaawo agamba nti fala uqsimu bimawaqi'i nujum. Kale oba ekyo temunnakitegeera nze Allah wammwe ndayira entambula za sseŋŋendo. Ne bagamba nti sseŋŋendo esooka okuliraana saani ye maazi. Bw'ova ku makule nodda ku maazi nodda ku earth eno gye tuliko
kigitwalira ennaku 365 okwetooloola obwakabaka bw'enjuba sana. Gwe gyolabanga enjuba eyakantu katono nnyo nga Allah yakampadde, nyinza okukateeka mu nkufiira yange nenkatwala wansi w'ekitanda nekagamba leero tojja kwaka. Enjuba eyo giraba ntono, genda osome ekitabo kiyitibwa Life How Did It Come Here by Creation or Evolution. Kati bw'otuuka ku peegi 186 ogenda kusoma The Right Distance from the Sun. Enjuba eyo eri luddawa? Yali ayogera yagamba nti eri obukadde bwa mayiro 96, 96 million miles okuva ku mutwe gwa buli muntu. Kyekikola bisanga entono. Musajja afubutuka wano nga mwenkana n'alinnya akanaala k'essimu, ogenda omutuuka eri ng'alinga akasubi. Kati enjuba eri obukadde bwa mayiro 93 million miles okuva ku mutwe gwa buli muntu. Kyova olaba nga tulina okwekeeka olunaku luli Nabbi sallallahu lwe yatugamba nti mulutye nnyo Allah enjuba agenda gireeta mailatan wahida, mayiro emu okuva ku mutwe gw'omuntu seeka nja kufa. Equation ejja kuba fully balanced, tewali kuzuukira luvannyuma lwa kufa, kubanga chemistry agamba nti equation webanga eri fully balanced toddayo kunoonya. Kaifa takfuruna billah, mujemera mutya Allah wa kuntum amwata, nga mwali bafu. Kati death giwe D1 nagafa ahyaakum fa ekitegeeza plus life naleeta life L1 nagamba thumma yumitukum, thumma the arrows eziraga ekivudde mweno equation. Death neddayo the other side nagamba thumma yuhyikum, oluvannyuma nembazuukiza, thumma ilayhi turja'un innakum fi jannati al-abada aw fi an-nar abada. Mulibeera mu jjanno olubeerera, tusaba Allah kituwe, oba muliro olubeerera, tusaba Allah kituwe. Tewali kuddayo kufa. Allah agenda kuleeta enjuba mailatan wahida, mayiro emu okuva ku mutwe gwa buli muntu. Bwe buzito bw'olunaku lw'ekiyama, abantu eminyira gikunkumuke, amalusu gawandagale, entuyo zifukumuke, amaziga gattulukuke. Sabwati bantu ba miteeko 7 bokka bagenda okubeera mu kisiikirize kya Allah yawma la yakunu dhilli illa dhilli. Ebyo bajja bibabuulira insha Allah, naye kyengezaako kulaga Allah ateeka enjuba in the right distance. Eyamba tomata openings, eyamba pano solar pano zammwe zimuteeka ku mayumba ne zibeera nga nazo zikola nga bwolaba ekikoola ekyo bwe kikola. Kubanga omuzungu agamba nti industry emu yokka eri mu kikoola, omuntu ng'agenze kugikola ekikoola ekyo ne kisika amaanyi g'enjuba ne kiyamba ekimera okukola emmere. Ate ng'emmere kikola yaffe yadde tugamba making its own food. Ettooke bwe limala okula wandigambe nti lya kitooke, ate endagala zengera bwengezi, ettooke nga lyagala olitema ogende olirye. Allah munene. Nolwekyo ago gonna maanyi ga Allah, naye muyina kumwebaza mutya Allah tumutendereze enkya n'eggulu. Katonda weewa obuyinza ku buli mbeera, naye embeera be mugikwasizza nammwe mukkiriza embeera egaanye. Omuntu kyalina okukola kudda eri Allah subhanahu wa ta'ala, n'abeera nga yeegayirira Allah, abeere ng'aleeta emirembe mu bulamu bwe ebbanga ly'anaamala nga obulamu abukwasizza Allah obw'eddiini. N'olwekyo budde bwe butera tusalako nga bulijjo, era sigenda nnyo kusukkaawo. Naye kyembakubiriza tuyambagane mu busiraamu butambule. Oli wa mugaso gwe. Waliwo akagero kamu batugamba, lumu magulu yali atambula, matu n'awulira embuzi ng'ekaaba. Ko magulu nti tugendeyo, maaso n'abagamba kambalage ekkubo. Ne bafuuka basatu, magulu, matu ne maaso. Bwe batuukayo ne bagamba embuzi yino wano twagala girya, eri mu kasaka naye tugitutte tutya. Ko mikono nze kambayambe ngisibemu omuguwa, ne bafuuka bana. Bwe batuuka ewaka buli omu awooza embuzi yaani. Magulu agamba sinze yabadde atambula, matu agamba sinze yawulidde embuzi ng'ekaaba, maaso agamba sinze yabalaze ekkubo. Insha Allah ku nkomerero ya byonna eyali embuzi yali lubuto, yawabuuza abuyabuya mumwe ekutte kwani. N'olwekyo tubagamba
nti omugaso gw'obusiraamu guliwo nga tuli bumu. Twongere okubeera obumu, twongere okuyambagana okulaba nga obusiraamu butambula. Aqulu qawla hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin kulli dhanbi wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim fatubu ila Allah fataibu min adh-dhanbi kama la dhanba. Shukruhu shukra wa salatu wa salam sanmada. Ibadullah taqullah fi sirri wal alani taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Yaqul azza مقبل وعامل إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن رباط الخلفاء الراشدين خصوصا منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي كرم الله وجهه والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إزنا بإزتك يا الله، اللهم أمدنا بحولك وقوتك يا الله، اللهم انصر من نصر الدين واخذل من هضر الدين واشف شباب المسلمين واجعلنا من الذين ينصرون دينك يا الله في كل زمان ومكان. أنت ربنا حقا نحن عبيدك رقا لك الحمد شكرا ولك المن فضلا. اللهم اغفر جميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وآفيهم وافعنهم واكرم نزلهم واسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقيه من خطاياهم وذنوبهم كما ينقي الثوب الأبيض من الدنس. يقول عز إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.